mpozi mulindeeko bannange bantu bange. Zino video zenda baziyitingana ez'omugenzi nga mulimu kumulumiriza nga bw'abadde malaaya. Bannange, omwana wa munnammwe yaakafa. Kino nyongera okukibajjukiza. Omwana oyo afudde. Akaweta kafuusa akaweta buli omu. Omwana oyo abadde yagenda nga mwakola gwa mulimu gwa kitunzi e Dubai, omulimu gwamala. Naye nammwe kambabulireko ekintu kimu, muleke abantu bakungubage. Muleke abantu bakungubage. Oba akaweta kamutuuse ku bwongo, oba kamusibye ku ddookooli, oba kamusibyewa. Let people mourn. Abaana bano mwaba basindiikiriza. Singa teyagenda kukola mirimu gye yali akola, mwe gye mumulumiriza, ffe gye tutamanyi, tetumulabanga nako. Mwaligambye omuwala yalemererwa ensi, omuwala yalemererwa ensi. Mukitegedde yabadde alina nnyina yekka, ng'ayagala kuzimbira maama we ennyumba. Akaduuka ke bw'abaka abadde akozesa azimbire maama we ennyumba. Watutu. Why are we judging people? Nammwe bantu mwe mulina ebintu bye mukoleyo mu nzikiza, mu nkukutu lwakwekwekerera. Naye Katonda lwali tikkula ennyumba, mujja kuwemuka. Muli wano omwana mumufuukidde omwana, era yabadde akola gwa kitunzi kaagi bitunde bibye, ndaba afudde nabyo. Bannange, let us let people be. Omwana w'abandi mumuleke awummule. Tekikyataasa oba abadde atunda katogo katya e Dubai, oba abadde akola bwakasaale, oba abadde bibye. Omwana w'omukazi mumuleke. Nze nabagambiddewo ng'olumbe luno lwakatandika, olumbe luguddemu ennabe. Mugambe nti ye, nze nabagambye. Onampulirira.